Abasiga nsigo Simbi. abasiga nsimbi abajja wano oku investinga wano mu Uganda era bwe bajja nga emitendera bwe ino okubeera waliwo zi offices z'enjawulo ze balina okugendamu era bwe bagenze mu office ya finance basanzeyo obofisa babiri ababasabye ssente okusinziira bye bagamba babasabye ssente nti okubasobozesa okubakkiriza okuinvestinga wano era ne bagenda ne bakomplaininga poliisi naye nejja mangu ssente ne bazibawa era ne bakwatibwa na ssente ezo mu ofiisi zaabwe wenjogerera kati omusango ogenda maaso okunoonyereza kugenda maaso era nsuubira nti ssaawa yonna director wa public prosecutions najja kubanga consulting emisango gino era batwalibwe mu kkooti bavunaanibwe ng'amateeka bwe gagamba.